kimana kumpa kama yebazibwe nnyo mikwano gyaffe tutwala omukisa guno okwebaza Katonda atutambuza olugendo luno ate era nga tukyalutambula. Twatandika ku nsonga enkulu ennyo ey'okubeera nga tutunuulira ekigambo ekiyitibwa ebiro eby'enkomerero, the end times. Ne tugamba nti engeri y'okukinnyonnyokamu kwe kufuba okulaba nti tutunuulira ebyo Mukama waffe Yesu Kristo byatugamba nti bikulu okwetegereza n'okutunuulira bwe tuba tunaalutambula bulungi. So twatandika ku lugendo lw'okutunuulira obubonero obw'enjawulo obw'ebiro eby'oluvannyuma. Mu bubonero buno tuzenga buli saavisi tuddamu ne tububa temera buli muntu aba atwegasseeko waba atwegattiddeko n'asobola okutegeera wawe tupiikinze ekyo kye tuba tusoma. Wano mu kitabo mu kabonero akasooka ngenda kutematema mangu. Akabonero akasooka twakayita ka Nuuwa, ne tugamba akabonero akakubiri ka Lutti, akabonero akokusatu ke ka Lutti's wife oba muka Lutti, then akabonero akokuna ka Yona, ka Yona nako kamaliriziddwa bulungi, then akabonero akaddako ka Ninevi, akabonero akaddako ka miti emizayituuni, then emifiigi nti mizayituuni emitiini, then ne tuzaako olwo akabonero ak'omukyalo ow'Esheba, then ne tuzaako akabonero ak'embeera y'obudde, ne tuzaako akabonero ak'enjiri eno ey'obwakabaka. Bwe bubonero nno obuwerera ddala nga 9. So wakati nga buli 9 tuzze tugabana kamu ku kamu. Olwaleero Musumba twagala ogenda ku kibuga Ninevi kubanga ke twawunzisa aka Yona nno nako wakasamalayizinze ne tukawumuliza awo. Tewabadde oyinza bamwe kasamalira kika. So abakatwegattako tubaaniriza nnyo, Mukama bwennyonnyini ddala omukisa. Mwebale kubeera nga mumaze okutuuka, Mukama akibabalire, Mukama abawe nnyo omukisa. Joseph Buwande oyo yadduse dda ne yeegatta ku kanisa the Virtuous Church. Nsumba nabadde ngamba nti ekkanisa kati ku mulundi guno lweri mu mwoyo kubanga tetugirabako. Luli twali tutambula lwakulaba, kati tutambula lwakukkiriza nti wali atugoberera, nti waliwo awuliriza, waliwo awandiika, waliwo akomebwako, waliwo aseka, waliwo ateekako emitaafu nga takitegedde bulungi, nga tolina gwogamba nti kati nga gwe lwaki towandiika. So ekkanisa kati eri mu mwoyo gwe twogerera. Naye kasooke twebaze Katonda omuyinza w'ebintu byonna, tukuwa ekitiibwa, tukugulumiza, yogera naffe, tuliise, otukkuse ebyokulya eby'omwoyo mu linnya erya Yesu. Amiina. So Musumba mpuye sooka otulamuseeko. Abatuliza mbalamusiza n'abatulaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kama tumwebaza olw'okubakuuma. Bannayuganda twagalane, bannaye gavumenti mutuyambe, ekigendererwa kituukirire. Ekigendererwa kya gavumenti ekya kafyu kutukuuma tuleme kufa korona, naye era still mukuuma abantu baleme kuttibwa, kubanga korona tannatta munnayuganda n'omu, naye ate waliwo abafa amasasi. Kakati kigendererwa ekyo kibeera achieved, bantu baleme kufa, kubanga bw'ontaasa obulwadde ate n'ozita oba tokoze. So ako kabadde ka just a request as a concerned Ugandan, ekyo mukituyambe olw'ensonga bwe ya human beings. Abantu omuntu ayinza self-appointed custodian for public morals. I am a self-appointed custodian for public morals. Buli kintu mba nkyogerako kyemba ndabye, ndi munnabya ddiini. Ebyobufuzi bwe bituuka kukwata ku bantu ab'eddiini, okutwala obulamu bwe nfubako nga mubuulizi w'enjiri, okulwanira abantu bagende mu ggulu. Buli mwonoonyi yenna bw'akubwa essasi n'afa aba annuma. Kati omukristaayo simubulidde na ku njiri, oyo akubiddwa amasasi e Masaka simubulidde na ku njiri yange, tabulidde na ku bino. So tuba tukoleddwa bubi nnyo. N'olwekyo wabeerewo ebirongooka mu budde mangu ddala, because we have a right to live, a right to life,
a right. We have civil liberties and rights, and they are not given to us by anybody, by a state, or by any force, or by any organization. Rights are inborn. We are created with human rights. Human rights are given to each individual just because he is a human being. Kati what omulimu gwa governments n'ebitongole is to promote, to protect, and to provide for it, oba to kwegamba ekulaba ngebisustaininga, promote, protect, preserve. Those are the 3 P's actually. Protect, promote, preserve the rights of people. Ekyo kikulu nnyo. I am a human rights activist. Kino sikyogera on behalf of anyone, but on my own behalf. If it is on behalf, I speak it on behalf of the heavenly government. Manya ngenze mukuyekera tisiri wa kunoonya. Okay. Nsonga tweyanziza nnyo olwa konsani eyo, era nga twagala okwongera okugamba nti eggwanga tulitambuliremu nga tuli balamu, obulamu bwe bugagga. So tuze olwaleero twagala kutunuulira akabonero ak'ekibuga ekya Ninevi mu Matayo essuula ya 12 olunyi lwa 41. Matayo 12:41. Abakkiriza bafune entebe batuule baba babenga basoma. Matayo 12:41. Yes sir. Okay, kansome mu kitabo ndoozi eky'Oluganda wano. Okay, naye boyinza obba wa Oluzungu. Ab'Oluzungu mbamba tuseeko okamba gye waggulu lwa 39. Lugamba, he answered, a wicked and an adulterous generation asks for a miraculous sign, but none will be given except the sign of prophet Jonah. For as Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of the huge fish, so the Son of Man will be 3 days and 3 nights in the heart of the earth. Number 41, the men of Nineveh will stand up at the judgments with this generation and condemn it, for they repented at the preaching of Jonah, and now one greater than Jonah is here. Anamulumu. Abantu ab'e Ninevi baliyimirira musango wamu n'abantu ab'emirembe gino, era bali basinzisa omusango, kubanga Yona bwe yababuulira ne beenenya, era laba asinga Yona ali wano. Mukama yeebazibwe nnyo. So tugenze ku kibuga ky'e Ninevi. Njagadde okubagamba Katonda akozesa nnyo ebibuga ng'abikozesa okuvaamu amaloboozi. Ebibuga Katonda abikozesa okuvaamu amaloboozi agatulabula. Ebibuga Bayibuli ebiddiŋŋana, newankubadde ebibuga tebyenkanankana, naye ebibuga ebyenjawulo Bayibuli ejja ebiddiŋŋana, era ng'ate bw'aba ayogera olumu alemerera okusonga ku bantu naye n'asonga ku kibuga. Kitegeeza bw'obeera mu kibuga, bwe basonga ku kibuga obeera inclusive, kubanga Katonda tayogera na miti, ayogera n'abantu. N'olwekyo ekibuga ky'e Ninevi kireeteddwa okutubeerera ekyokulabirako ekinene, mbu kyo kyasobola okwenenya, mbu kiriyimirira wakati mu musango n'abantu ab'ebiro byaffe. Mu wakati nga kiyimirira, kankulageko wano ku bibuga essuula ya 11 eya Matayo, then ebireeta conviction. Yes, ebibuga ebireeta conviction, ebibuga ebivaamu amaloboozi nga Mukama waffe ayimiridde abyogerako. Nga agambye mu Matayo 11:20, lugamba, then Jesus began to denounce the cities in which most of his miracles had been performed, because they did not repent. Ebibuga bino lwaki ekigambo ekyo soma sentence eyo kusoma bw'oba otuuseewo. Matayo 11:2 n'asookerawo okubuulirira ebibuga mwe yayolekera ebyamagero bye bingi,
kubanga tebyenenya. Okay, ekibivunaanibwa butenenya. Repentance. Era ekitutwala mu kibuga okutugamba mutunulire ekibuga kya Ninevi ng'akabonero kyekikolwa ekikulu kye bayita okwenenya. Kyenzikiriza nti musumba awo ogenda kubembula bulungi nnyo ensonga eyo. So musumba nga tannajja tugenze mu lunyiri lwa 21 ebibuga bino asoose n'amenya olunyiri lwa 21 ziri kusanga gwe Kolazini ziri kusanga gwe Besusaida kubanga ebyamaanyi ebyakolebwa mu mmwe singa byakolebwa mu Ttuulo ne Sidoni singa byenenya dda singa bali mu bibukutu ne mu vvu ng'ebyokwenenya ekikolwa ekyokwambala ekibukutu ekikolwa okusiiga evvu kyabeeranga kikolwa ekigattibwanga ekyalaganga ekyolwatu ekyayolekanga okwenenya kw'omuntu nga ayambadde ebibukutu. Okay, number 22. Naye mbagamba nti ku lunaku olw'omusanvu Ttuulo ne Sidoni baliba n'okubonyaabonyezebwa okugumiikirizika okusinga mmwe. Naawe Kaperinawumu oligulumizibwa okutuuka ku ggulu olikka emagombe kubanga ebyamaanyi ebyakolebwa mu ggwe singa byakolerwa mu Sodomu singa weekiri ne kaakano. Naye mbagamba nti ku lunaku olw'omusanvu ensi ya Sodomu eriba n'okubonyaabonyezebwa okugumiikirizika okusinga ggwe. Tumakinzeewo mbagaye musumba bwajja agenda kubembula ekintu kye bayita ekibuga kintu kikulu era ne gye tugenda ensi gyewunzikira olutalo era nalo luli ku bibuga. Okimanyi nti mu kubikkulirwa 17 waliwo omukazi atudde ku nsolo naye omukazi oyo annyonnyolwa nawo kankutwalewooko katono nnyo kubanga tukyagaziyaamu akagambo kano ke bayise ekibuga. Mu kubikkulirwa 17 olunyiriri olw'18 lugambye bwe luti kubikkulirwa 17 olunyiriri lwa 18 kubikkulirwa essula 17 layini ya 18 agambye 18 agambye n'omukazi gwe walabye kyekibuga ekinene ekirina obwakabaka ku bakabaka b'ensi. Omukazi gwe walabye atudde ku nsolo ng'akutte ekibya ekirimu ebyomuzizo nti si mukazi bukazi naye kibuga. So waliyo ekibuga ekyo eky'ebyemizizo then ne wabaayo n'ekibuga ekirala mu 21 olunyiriri lwa 2 mu kubikkulirwa 21 olwokubiri. Nendaba ekibuga ekituukirivu Yerusaalemi ekijja nga kikka okuva mu ggulu ewa Katonda nga kitegekeddwa ng'omugole ayonjeddwa bba. Mukama yeebazibwe. So eyo bayibuli mu bufunze keka introduction katono nnyo. Bayibuli ejjeeyogera ku bibuga ejjeeyogera ku bibuga betuuse mbire ebyoluvannyuma batuzeeyo ne batusongera ku kibuga ky'e Ninevi tukiyigireko fe abatuukiddwako enkomerero z'emirembe. So musumba tutandikiraawo tuli ku kabonero ak'ekibuga ekya Ninevi. Tweyanziza otulambulirira ebibuga ebigenda okusaliza abantu omusango. Leero homosexuality oba homosex okay kyekibi ekyoku ntikko okulya ebisiyaga. Okay, aba practicinga homosex ba practicinga ekikolwa kye tuyita homosexuality. Okay, kati okola homosex no practicinga homosexuality abantu abo tubayita bahomos. Ensi leero beemanyi nga be basinga obubi era kituufu babi Katonda teyabagumiikiriza naye ayogera ku kibi n'ebibuga nti kale singa Katonda watuukira okujulira ekibuga kyeyokya n'ekibiriiti kyeyakolezaako omuliro n'agamba singa kale bawe gwe muweereddwa baweebwa omukisa oguwulira bye muwulira singa beenenya balyenenyezza okusingawo bandikudde wansi naye tebaweebwa opportunity. Kati ali ku bantu abaweereddwa omukisa ogwenenya ne bateenenya. Ekibuga ky'e Ninevi ne Yona Yona ye mubaka
atumiddwa mu kibuga ekye Ninevi. bwe bubonero bubiri akamu nga kaleetera nga ka repentance. Yes, Yona kabonero eri abaweereza eri abalondeddwa eri abo baatuma. Ekibuga kabonero eri abo abafuna ekigambo. Reaction, response eri abamaze okufuna ekigambo barespondinga batya nga bawulidde ekigambo nga bamaze okukiwulira. Kati Yona aleese amawulire okuva eri Katonda, aleese conviction, aleese ekigambo kya Katonda mu mitima giwulira gibwatuka. Bali bwe barespondinga Yona arespondinga atya? By the way, kubanga ndaba Petero ayimiridde ku lunaku olw'ebikola by'abatume essula ya 2 ayogera eri amawanga agakuŋŋaanye. Ne wakati ng'ayogera abantu ne babuuza ekigambo kino nga bagamba, Mukama waffe Petero oyogedde byonna tubiwulidde, naye kati tukole tutya? Tukoze tutya? Ye reaction. Yes. Actually, ye response eya buli yenna awulidde enjiri n'etuuka ku mutima gwe. How do you respond? How do you react? Kikulu nnyo. Yona eventually Katonda yakozesa amaanyi mangi nnyo n'okufiirizibwa kw'ebintu bingi nnyo okumutuusa mu Nineeve, okulaba nga message etuuka gyegenda okutuuka. Eyo point. Bayibuli y'Oluganda wegambira Seera, n'ez'Oluzungu ezimu Seera kitegeeza genda mpola weetegereze, sina kindi ddayo okoosome by'osoose okusoma nga bw'obirowoozaako. Abanga think about it. Ngambye ntya? Ogambye nti Yona okutuuka e Nineeve Katonda yakozesa amaanyi mangi n'obufiirwa ebintu bingi okusobola okuba nti obubaka butuuka ku bantu b'e Nineeve. Emitima gyatyemuka abantu bafiirwa ebintu byabwe. Mulimu ebyennyanja ekyamala ennaku 3 nga tekigenda kulya kantu konna, kyokka nga tekiridde gyesitinga. So obali obaddeko mu mbeera ng'olina ekiri mu lubuto naye ng'ate ekiri mu lubuto tekisobola kufiidinga misuwagyo, tekyongera ku ingredients za mubiri. Constipation ewedde emirimu, tokyasobola kugattako ate tokyasobola kufulumya okumala ennaku 3. Abantu ne bakwata ebyobugagga byabwe ne bigwa ng'akola engeri ennene nnyo atuuse ku bantu b'e Nineeve obubaka. Ekyo kikuligiriza ki? Awo waliwo essomo lyendaba nti bwe mbeera omuweereza okuwulira n'okugondera Katonda kintu ekikulu ennyo okumanya nti gwempeereza bwe mba muweereza atunuulidde empeereza gyempeereza oba ebyo byantisse nga si byange, nze mbeera messenja mbitwale gyantumye ku bantu be. Kituufu. Naye nga sonna kituukako. Amaanyi Katonda g'akozesa najja nga azze kukola kwagala kwe. Tatya kufiiriza baneiba, tatya kufiiriza ggwanga. Katonda waba alina kyateeka in place. Ekigambo kye tekikomawo nga tekikoze kyeyakitumira. Waakiri wabawo shipwreck. Waakiri eryato libajjuka. Waakiri abantu basigala nga bali baavu n'atuusa kyayagala okukola. Oyo ye Katonda. Uliriza yajja abaana ba Isirayiri e Misiri. Amaanyi ge yakozesanga mangi nnyo. Najja nga abatta. Ne basigala babiri ku ekyo ekibinja. Kyali ekibinja ky'abantu 6,000. Kati bw'obala amaanyi g'ataddemu, aleese ebibonyobonyo 10, afuusizza ennyanja omusaayi, asombye enswera zonna gye zaali mu nsi, aziiye Misiri, aleese olususu okuvunda, aleese ensekere zonna. Omuzira gugudde gukubye. Ensekere zandisaasaanidde mu batanaaba abali ekusituli. Zonna yazisomba n'azibayiwako, n'akuba omuzira n'akuba buli kibereberye. Waliwo olunaku lumu buli nju mu Misiri lwe yafaamu omwana. Bwe yafaamu ekibereberye. Buli kibereberye kyafa.
kati gwe wammwe ka family ke wammwe bwe kabanga mutabani wo ye yali first born n'awasa omuwala w'abandi nga first born ne bazaalayo first born ne bafuna usigalo nga naye waabwe first born ne babasibirira n'ente eyo nga yazadde akayana akaberiberye ako ka family kafa konna n'omulaalo nga n'enkoko gye baleetanga ekirabo akaakana ke yazaala akabereberye ne kagenda ako konna ne kafa Katonda ng'ayina kyaleeta ng'asiguukulula bantu ba Isirayiri okubatwala mu destiny yaabwe ekyo kyokka Katonda tatya bifa n'abajjayo nga bali mu miliyoni 2 naye buli eyamumanyiranga ng'amutta lwaki is not accountable to anyone bonna yabattanga n'atuusa 2 Katonda taswala bannange Katonda gwe mwakkiriza taswala ebyokubanga ozimbye amakanisa ng'oweereza nnyo ng'okoze eki tebiba bikulu nga yatandise kutaama taswala kubanga ye yewa accountability ye Katonda ne mutabani we lumu yadula n'agamba ti ne bwe mbasirisa bano kitanga ayinza okufuula amayinja ago bazzukulu ba Ibulayimu negavaamu amaloboozi ne googera okola omuntu tekimutwalira budde okulokola abalala tekimutwalira budde gojja okuddaawo poosinge kale ngaffe abalokole kati abalokole ojja oba okyapoosinga asobola okuyibwa asobola okkiyiwa ku street kujjudde abantu amaanyi Katonda akozesa amaanyi ekintu isanze kyekino musumba amaanyi gayiwa ku kintu ekisaakye bwe kijja kikwewuunyisa amaanyi ge yayiwa ku lyato engeri gy'ogenda ojjeyo kibuyaga gyali oleete ekyennyanja kimire omusajja amaanyi ago gonna gakozesa kigenda okumira omusajja kimututte kimusesemye akozeseza kyennyanja ekyennyanja ennaku 3 tekifuna akaakulya kirina ekintu ekitali digestible mu lubuto ekitagenda mu lubuto ng'olubuto lukibulumba ennyanja n'esiikuuka ku lw'ekyennyanja eki kimu kyagugumukira ng'omu nga nti ono asaba akikoona enkokola mu lubuto mpaka emmeme wekisindukulira ate n'akifuga ne kimuwandula ku lukalu gy'alaga olw'ennineevi ako nno nako kakulu transport means kikuwandula kuyowa destiny oluusi embeera ze mubaamu ekuteeka wennyini woli olina okulaga ekuteeka bwolina okulaga ebyo tubirabyeko Katonda nga ne bakubako TV n'ogisanga ku kyaki nakisangako ng'emuppi yagiguza omuntu mulamu n'agisiga ku kanisa ngenda otuuka ku kyaki nga TV bagireetedde mu nsigo mbuuza ani yaleese TV jagala gizaayo ogizaawa gwe wagireese oliko gizeeyo bwali biseera bya mupiira twali tulaba Eastern Central Sekafa kakati ndi mulwadde wa mupiira ntudde ndaba TV omupiira ogwo bwe gwaggwa ne balanga gundi Africa Cup AFCON naye mukama yakiŋŋambira wali mpeeyo TV ng'abantu bonna basiga agikugamba tebannagibba abantu basiga wano ku kyaki abantu baffe mukama yali yabawa maturity eyo nga si bakunyoola nnyo nga si bakusunda bategeera ennono basomesebwa era bw'otaba bypassinga bakola ekintu wiringire kati bakikola ng'oli najjanga asiina kyakuwaayo najja n'akamotoka ng'ataddeko obuliri abwaze n'ekitanda ebyo byonna tubirabyeko ng'abantu babireeta mu kuyeyanyiikira nga gamba nze sirina mukama ndaba ndi bukasiko kange sirina naye lumumba nkyabirowooza nga neewunya empaya abantu gye bawaddeyo nga nyina mukwano gwange yawummula bamuyita Nakasinde n'awaayo obuliri bwonna nadda ku ttaka ne yeebaka nensigala nga ndowooza Nakasinde kyakoze mba kyakirowooza ntudde mu nnyumba Nakasinde kyakoze mu kusigayo ebintu byonna ne nga nze kasita sirira
naye nempulira ng'omuntu aŋŋamba ate yo TV ye ne Nakasinde takirina eyo gy'olina omuntu nga ga mundayo munda yange konze akisonzeeko nga ngenda kiwaayo mpira we gwaggwa ne neekasa ne ŋŋamba Mukama ngenda kuwaayo TV njikuwadde yiiyo njikuwadde naye nsaba ekintu eki Sekafa kaggwe ndi mudduwo nendaba Sekafa nendaba omupiira ne guggwa ne ŋŋamba Mukama olwo ne balanga Africa Cup ku luno nga bagirangako ebintuntu oba yali egenda kubeera South Africa obagwa nga balanga entegeka gye bategeseemu ne ŋŋamba Mukama omuddu wagende mu bibanda ng'olaba TV yiyo n'omuntu mudduwo kandabireko ne AFCON saamulinda kukkiriza tojja mulaba nti anyenyeza omutwe mwoyo mutukuvu tawakana nga siraba mupiira ng'olaba mupiira baatukuba nembanga weddemu amaanyi naye mulinga owuliranga gwatukubya ye baatukuba ku Sekafa baatukuba ne bankuba ku Africa mujjukira liigi gye twagattagattaawo ng'ebintu bitwesombyeko nga abayita mu Africa Cup kumpi be bagatta be bagenda mu World Cup ensi ezagenda ku luno mwagenderamu Ivory Coast ensi gye nsinga okwagala mupiira olwa Didier Drogba egenda mu World Cup emirembe gyange essanyu lyange natambuzanga maanyi ngoyinza okuza mutabani wange yagenda okukuba era nga ngamba ekinabaayo nenzijukira TV nenga Mukama bino byansi byakuleka ndabeko bulabi ndeke TV World Cup akwezikirize TV njiweeyo munanga ate nagiwaayo nga tetugenda Africa Cup awedde World Cup ng'atandika World Cup tuba tugenda ku twali bakoma mu kwota Ivory Coast lwe yakikola ennyo waliwo ensi ya Africa Ivory Coast yange bagikuba ne waliwo ensi ya Africa we yakikola ennyo surprisingly kwezo zesiwagira nnyo naye ku luno nga nyina kuba mufirika oli ku Senegal erabika Senegal nga nyina kuba mufirika nga mufirika ne bamukuba batya nze ndi muddugavu ne bwokola otya ne bwesamba ne bungereza ensi yonna yonna ne wekaba Kasinga erinnya sinnaliyiga mba muddugavu naye omupiira we gwatandika twakuba omupiira ogwasooka tutuuse kweyo levu ne batukuba gooli zasooka first half otulo tunkwata ngolo first half ewedde nebakawo ku mmeeza nali mbirowoozaamu kubanga nze ndowooza omupiira nembalamu amannya g'abazannyi gonna gakutte nenkola line up yonna nembeera obsessed by football naye mbasirise bwenti otulo we twagira netuntwala ennaku nga mpulira ennaku lwaki tamujjaamu lwaki gundi tamujjaamu ab'omupiira batukiina ekyo kati mba nti asirikidde bwenti otulo tuntwala mu nnyumba mulimu mwannyinaze bamuyita Joyce yeebase mu kasenge ak'okubiri nze ndi mukomudiiro tebaagala bba omupiira naye mba nkyalaba omupiira manya otulo tuba tuntutte saamanya nakumanya ngenda okuzuukuka nga kuliko obulango omupiira guwedde nga batukubidde ddala for good ng'omupiira gwawedde nga batukubye naye nga TV teriiwo obulango olwo obuwulirira wa ku marediyo nze nateekako ebintu bingi saakunyumiza bwe twakolanga nenjirira wuufa nze nane neetonyezaako obusintaala ebugira kati TV wali njijjeeko omupiira wano gwogera ebirowoozo byonna byonna nabanga mu musiki kaakati nsanga balanga kubadde bakola comments basituwati awo singa yakoze bwati nakiraba okutuna TV teriiwo nemanya Joyce yajjewo TV kati ye mwannyinaze awulira gyali ali awo baali Joyce ne Florence gye bali beebase mu kisenge Florence yaliwo Joyce yawumula Florence ali awo Uganda ngenda ambagamba ani ajjewo TV temunzajirangako nga ndaba omupiira mummanyi era nabagamba statement gyesitera kwogera ye yaginjukiza nabagamba nti
olaba ne ku church sigenda kompira kweguli otuzanyira ku muntu nze mbabuulira tonzanyira nkonga ndaba omupiira TV neba Joyce nanga Gerard tetunakwata ku TV tetukumanyi fe tukumanyi ku mupiira tetugikuteeko konze kati ekutewo neŋŋamba neyingisanga mu kitanda amazima gennyini mbabuulira muba munzije mwoyo gyoli mbaddeyo ngenda ntunuddeko mu kitanda mulisizaayo konze TV erazewo ngenda okulaba ndaba ebigatto ebiriga ebirinnye mu ddiiro mwe bibadde nga bifuluma nkwata ku lugingo lugirugule TV bagibbye egenze TV negenda gyebakugamba okusiga naye eventually nga wayiseewo akabanga TV yatuuka gye yalina okutuuka so tubadde twogera ku maanyi Katonda gakozesa okusobola okunyweza okwagala kwe nga ye waku appropriatinga kwagala kwe his will. There is nobody who can stand against the will of God. No one can point a finger against his will. tewali asobola kulemesa kye bayita kwagala kwa Katonda yonna amaanyi ago gonna Katonda gakozesa yasamisa ekyennyanja tebimira naye kino kigenda kumira yakireese nakyo tekimanyi waliwo force endala egyekivuga kimire omuntu amutwale gye yagamba omutwala Ninevi ng'abe Ninevi amanyidde ddala agenda kubasonyiwa naye ye yalayira ekigambo kye tikisobola kudda nga tekikoze kyakitumidde buli luyiri lujja kubaako gwe lukwasa ennyiriri zoogera Katonda amala obyaffe abiyingizizza amuyingizza mu kintu yona akkiriza agenze ekyennyanja kimusesemye with a repentant a broken a contrite heart yona agonze eguddeko takirabangako ku luno agonze agenze mu kibuga kye batugambye ekyenninevi ennyiri zonna zotusomedde zibaddeko repentance kwenenya ebigambo bya Katonda most of God is valuable ebintu bya Katonda ebisinga ebiri valuable biriko akagambo return reconcile remorseful recover resurrect restore ebigambo byebisinga biriko amakulu again olibaga nti right damu nate oweereddwayo chance ey'okubiri kuba ekigambo kiri right repentance mu Lulatini kiri penitence kikyayita kiwajja ekigambo penitensia okwenenya okwo kati we bagamba repent baba bategeeza kwegamba baba bagamba damu weetereze damu baba nga bagamba kola return kola yo turning point ekkubo ly'okuttefu oweereddwayo omukisa omulala Katonda ekibuga kino yali takikyaye ekyennineevi bino byonna ebibuga byagamba ekyamuyise wa Ibulayimu ng'agenda kwokya ekibuga ekyesedo naye ekibuga kimuluma akyagala kyekimuyise wa Ibulayimu yenna nnyini bantu abakirimu ye yabakola bantu be kyava akuleetera ebirooto si kulaga firimu si lwakuba Katonda yafuuse ejjingo katandika butandisi si mulazi wa firimu Katonda okuleetera ebirooto aba alina kyanoonya okusindikira omuntu yenna gwe boyinza okujereka aba alina kyanoonya kababe ba challenges ayinza okusindikira bakuchallenginga naye aba alina kyanoonya n'olwekyo mikwano mubuukenga situations ne hardships ezimu olowoozenga ku ki Katonda kyanoonya onoonyenga nnyo will of God out of the situation
wakati mu muyaga ogwo okuteesa kwa Katonda kuli ki? Kubanga ebintu biri bibiri. Mpe ecupa ya soda eyo omusajja gwe. Ebintu bibino biri bibiri. Kakati eno ecupa ya soda eno giraba erimu soda. Eno ya mirinda. Kati erimu mirinda soda. Soda ono abogezi baba babiri ate nga bombi batuufu. Kati wewe bagamba oyogere ku soda in comparison with the bottle mu luzungu. Mu luzungu. Ngambe nti soda describing a quantity. Ti soda wa kitundu. Mu luzungu. Mu luzungu. Oyogera ku chupa half full. Kakati ono agambye it is half full. Omulala asobola okugamba it is half empty. Both of them are correct. Gwe bw'oba owulira kwabo kuliko omufu ddayo bakuddize ku ssente baakubba eza English. Oyinza okugamba the bottle is half full. Abamu mu ekigambo full mumanyi kitegeeza kujjula, naye it means containing. Bwe tugamba nti is a half full kitegeeza there is a half in this bottle. Mu ngeri y'emu tusobola okugamba it is a half empty. Naye aboogezi be baawukana. Endaba yaabwe attitude yaabwe mu attitude. Kati abali negative agamba it is a half empty. Era yayinza okirekawo. Ate abali positive be boogeranga bw'oyogedde noga it is a half full. Nga chupa yemu. Therefore kiki kyengezaako bagamba? Kyengezaako okubagamba tutunuulire ebigambo bino ebya repentance okweddamu nga tubiraba nti Katonda alina ekigenderero ekintu ky'abaanoonya okukomyawo, naye abakiraba n'agamba Mukama nkuba emiko nyina kyempitamu nga tonna kiyitamu. Bwebuuza ekibuuzo jona kye baamubuuza. Lwaki bali be bakyebuuza ebintu ebyo biruma musumba. Abatali bakkiriza be beebuuza lwaki tuyita mu katyabaga bwe kati, lwaki ebitubaddeko bituliko. Omukkiriza nga yagwenze kwebaka ye yeebase tanna budde obwo bwebuuza ti eryato nga lifuuse ttabbu. Owa positive n'agamba Mukama alina waatulaza. Owa negative n'agamba ali mutukuba. Mukama atukubye emiggo. Mukama simanyi oba gy'oli. Ayi Mukama oba gy'oli. Nkakasanga gy'oli. God is not as cheap as you think. Mbwanoonye self approval. Eri gwe, who are you? Who do you think you are? Katonda jala ye gyendi. Ng'eri mu Zabbuli yawandiika dda n'ayogera nti omusirusiru alowoozezza mu mutima gwe nti eri Katonda. He just categorizes you. N'akuteeka mu kasero ko. N'akusula wali mu kasero. Tugenze ku kibuga kyennyini eky'Nineevi. Mu kibuga ky'Nineevi Katonda yali akyagaza ki? Ng'akyagaza akantu kamu, repentance. Ekibuga kya Nineevi bakyagaza repentance. Repentance. Tulina two special graces. Ebisa bya mirundi ebiri oba ekisa kikutuddwamu emirundi ebiri. Which are essential to the saints. Era ng'ebiwayo ebyo ebibiri bikulu nnyo in this life mu bulamu olw'obugendo obutambula. Ekisooka faith, okukkiriza. two, ekyokubiri repentance. okwenenya. Those are the essential ingredients we need in life. Ebimu ku binyusa ebikulu ennyo bye twetaaga mu bulamu bw'obulokozi. Unfortunately, the church has looked at them with a myopic eye. Ekkanisa ebitunuulidde n'amaaso amafunde nnyo aga wansi. They are regarded as nothing. Tebisibwamu kitiibwa, birabikibwa ng'ebitali byamakulu. When it comes to repentance, ekituuka ku nsonga y'okwenenya, people don't care. Abantu tebasaayo mwoyo. Pastors compel people. Abasumba be basindikiriza abantu okwenenya. Please repent. Mujangu weenenye. Repent on Thursday, on not going to be around. Jangu weenenye ku Lwokuna, ku Lwokubanga, ku Lwokutaano ngenda nagendaga. But be confident. I will call you and you repent. Nja kuyitayo ojje weenenye. That is not repentance. Abooluganda okwo si kwenenya. Twetaaga kwenenya okwa ddala.
We need true repentance. naye okwenenya kyeki. What is repentance? Okwenenya kyeki. Repentance kubanga musungu ekikomesaawo mukama waffe okusonga ku kibuga kye Ninevi ye yali response olw'ekyo ekyokwenenya. Ekibuga kino kyekyenenya kubanga batugambye nti kiritusaliza omusango kubanga nabbi Yona bwe yakiyingiramu ne kiwulira obubaka ne kyenenya. Ffe kituvunaanyisa butakola kibuga kiri kye kyakola ng'ate nabbi waffe atulagula w'amaanyi okusinga Yona. Asinga Yona. Olesa akagamba asinga Yona. Abayibuli eyogedde gye wasoose okusoma mu Matayo 12:4. Yes. The one who is greater than Jonah is here. Is here. Asinga Yona ali wano. Wali wano. Naye abantu b'e Ninevi ate bebaagala nabbi alibeesa nabbi owa wansi beenenya n'okwenenya okw'ekika ekyawaggulu. Ffe afe abafunye the higher prophet tutunudde butunuzi ne tuteenenya ng'ate tulina prophet asinga okuba owa waggulu. Ffe asinga Yona eyaleetera bali okugwa ku maviivi waali. Kati ate ffe abalina asinga Yona manya ali less than Jonah. Jonah bali yabasula ku maviivi. Yona okay tugambe bwe tumusuba. Yona mu bunafu bwe obw'okulagula n'okubula n'okukola kino okudduka maaso ga Katonda bwe yatuuka mu kibuga gye yalina okulaga bwe yayogera ekigambo ekyamuweebwa abantu b'ekibuga ekyo ne beenenya. Ne tujja tufuna mukama waffe Yesu ali waggulu wa Yona mu reemu zonna n'ajja n'afuuka nabbi gye tuli ng'atubuulira ebiro eby'enkomerero ng'atubuulira amakulu ag'okwenenya ng'agamba obwakabaka bwa Katonda 17 Matayo obwakabaka bwa Katonda bubajjidde. Therefore repent. Bajja owulira messages ebibuga byonna yabinoonyamu repentance. Buli nabbi ekigambo kikulu Kristo okujja ayagala repentance. Ekitumya Yona repentance. Nga kimuluma we bateenenya. Yes. Kyokka tugambye nabbi ono asinga Yona ate kwazza asinga Yona we yandisuubiriddwa abantu okwenenya okusinga ate tebabifuddeeko bagamba we don't need to repent. Era musumba tuli mu kisa yensonga lwaki Yesu ekintu ekyasinza omunyiiza wakati ng'atambula mu lugendo lw'okuweereza ku lugendo lw'oku nsi ye Matayo 11 omusajja Yokaana omubatiza waatumira abantu ng'abuuza tulindeyo omulala lindeyo omulala. Yesu nga tannayanukula kibuuzo bano Yokaana baatumye akyukira ebibiina n'ababuuza mwano naki mu ddungu. Kati why did you waste your time? Mwali munoonya kulaba abambadde ezinekaaneka kubanga yali tayambala bulungi. Kubanga abambala ezinekaaneka babeera eri mu mbiri z'abakabaka. Mwano naki mu ddungu. Era ng'agamba omulembe guno gunfaananidde abaana abali wakati mu katale nga buli mwana azannya ne munne buli omu ayita munne. Wakati nga bali mu katale Bayibuli esomesa n'egamba nti bwe twajja twabasunira entongooli muzine ne mutazina ne tuleeta ebyokukungubaga ne mutakungubaga. So ng'atunuulidde omuntu okubeera nti Yokaana eyalagula ate laba byakola. So nga Yokaana abayise okujja okwenenya. Twikomawo wano musumba ku nsonga ey'okwenenya nti buli nabbi azze ng'ayita ekibuga naye kabere Yokaana yennyini abange mmwe abaana b'emisota ani abalabudde okudduka obusungu obugenda okujja ne bajjanga badduka. Naye ffe owaffe greater prophet asinga bonna abantu tebabiriiko beewaana bwewaanyi olinavaayo okwenenya. Lumu nnyina we nali mu kyaki emu oluganda nga yafunyisizza omuwala olubuto mu kyaki baalaba lubuto naye nga basigadde bayimba. Kati we yaliyimirira ku kituuti n'agamba aleluya n'atuddisaamu endala nze nali ngenda okuweereza bampise nze ndi mugenyi naye nze mu nnyumba ya Katonda siba mugenyi.
ekirala nze nyina party B bwemba ntambudde nga ngenda kuweereza saagala agenda kunkuba ku nsoloboto lwa transport ngenda oluusi neetegese bwemba seetegese nga ntegeseewo omuntu gwembuulira nti ekintu kikoze kiti kolera bwoti obanga madamu ayina sente ku ssimu nemugamba ebitabuka nja kukubira bwenti mba neetegese kati nga akuba leluya ze kwenenya musumba no yamuwoyawoya nshirako okuwenenye amuzaamu amaanyi. Okay, tutataganyiziddwa mukatono nnyo amugamba nti ayenenye pasita yagamba gwenenye ntofaayo ngenda kikwata bulungi bajja bamuguyaguya bamubiyitabiita nendabanga ekkanisa yeetaaga okusomesebwa ekintu kibaita nze gwe nabadde notinga points zange ndabanga repentance, these are the two wings nti bino bye biwawatiro bibiri by which a Christian can fly to heaven. Omukulisaayo byakozesa okugenda mu ggulu. It is only faith and repentance that can preserve the spiritual life. Okwenenya n'okukkiriza bye bikuuma obulamu bw'okukkiriza. It will never be out of season. Tekibeerangako nti season si yakwenenya. Era ne mpulira mu mutima gwange nga muzeemu akati ku bitabo by'ensoma. The tears of repentance can dry up sin. Nti amaziga g'okwenenya gasobola okukaza ekibi. And quench the wrath of God. Era ne gakkakkanya ekiruyi kya Katonda. So tears is a liquid form of prayer. Amaziga gabeera ngeri ya kusaba naye nga gali mu mazzi. Omwala gw'amaziga gwe mwala okukulukusa kasasiro eyayingidde mu bulamu bwo n'akuleetera okukola ekibi. Kaakati buli w'ogamba nga bw'olaba omuntu ng'anakuwalidde ebibi bye ng'agize bw'ati n'omugumyagumya ebyo oyongera kumwonoonesa. Okwenenya kuli empeke amakerenda mukaaga kubanga oli omuvubuka bwe yamala okukuba aleluya ey'amaanyi n'agamba nsaba bannange munsonyiwe byonna ebyabanyiiza kuba abamu baddemu emulugunya kikyenakola si kirungi naye nga sinnababuulira ate ekipya Mukama kyagenda otukolera kasooke mbawe munnange ono ababuuzeeko bayonona naye n'amugamba fukamira. Omuwala yali yerabidde n'okufukamira ali lubuto. Omuwala n'afukamira n'agamba nange bannange munsonyiwe byonna ebisinga omwami wange abyogedde. Amuyise na mwami nga pasita essanyu lyalina hinulira pasita alingaalivu bannange tuvuga kiki kino kyovula omusajja omwe akusomesanaga nti Mukama yamugaye kanisa teriiwo tennabaawo ye agamba Mukama yamugamba nti ajja gizimba njizimba ekkanisa yange tagirandikanga ye bwatyo bwagamba sinze ŋambye nkootiiza oyo agamba mumumanyi bwabuulira Mukama yamukimugamba nti teriiwo naye ajja gibeezesaawo yagamba gizimba yagamba this is not the church kungeri kayokayoka kagoka okutya kwokka kwe bulina everybody is shaking buli amu batya n'okugyayo ku mutwe. Church e Nigeria yatandise okubaako byeyogera negamba pulezidenti abakatale bwe bawadde essaawa 6 tuweeyo wakiri essaawa 2 ng'abasumba kiki kyoligadinga Wuma lumulinde balumira mwoyo bababulizi b'enjiri. Wuma lumulinde olwaleero yavuddeyo n'apostinga ekintu kyenkwatagana nakyo. Minister RCC manya yagambye we have begun with the essential values, with the essential parts of life, essential things in the country. To lift the rock, smiling the rock down. Kakati Woman naga mark the word essential. But tuba tubula mu essential. Kanisa ngaba. Tukwa mu chichi. Mu bise ne byabazira. Botaba essential bera mu kisenso. Komanga ebyo nalala mu birowoozi. Tewali atokereza. We don't have someone to speak on our behalf. Mwe mtukufija kaya natutasa. Okay. Menya. Kamenye wano. Tubale tugamba okwenenya
kulimu kapisozi mukaaga mbaddeko ku bali totegedde we bagweredde ne balanga embaga miitingizi zaffe tonnalinnya kituuti sinnalinnya miitingizi zaffe zigenda kubeera wali nawali mujje mutuwagire chairman bamulonda jolo bamulonze chairman agenda kugira nembagamba mbabuuliremu abamu ebibi byammwe mujja kubisangawo olwo bibuulira mu ntebe bakwaniza banyaniriza nembagamba ebi mujja kubisangawo ero kapa eyo sigamba puusi ngamba kapa eyo abo abeenenya abo ababiri bankyawa nga ne sekukyawa bw'omuwulira bankyawa wabafuukira yokana olw'okuba nze nayisaawo ekintu nembagamba mbabuulira ebibyo abwe mujja kubisangawo. How can you celebrate an iniquity like that? Mu celebratinga mutya n'ekyaki neekuba engalo. Repentance si bweba kyaki nembanyonnyola nembagamba tubeere ba mazima. Omuntu yenna talina kubanga abuulirira omulala alipentinga imini nga amwegayirira amusendasenda kubanga repentance erimu akapisozi mukaaga nga zino buli muntu yenna oba oyina ozimira. One, sight of sin, okubeera ng'ekibi okirabye ng'okirabye. Ekiddako sorrow for sin, okwatibwa ennaku oba okunakuwalira ekibi. Ekyokusatu confession of sin, okwatula ekibi kerenda lyakusatu. shame for sin, ekiswalo ku lw'ekibi nga buli oswadde owulira towera ogamba oba nalikooki nga wadde wakyenenya naye nga bw'olingizaayo ega nobanga bw'ova mu toyireti teryavaayo n'ayagala okuddamu okulingizaayo. Omuntu yenna n'akulingizisaayo owulira okwekaanya owulira okuwanda eddusu. Eyo kapuso nambanya ng'omaze okuwulira nga oswala n'ogamba nange kiki ekyo. Kapuso number 5 hatred for sin, okukyawa ekibi ekyo n'otandika okukiwalana n'okikyawa kubanga obanga alitaliyetinga lwaki kyakuleetera okuwalanibwa nekikuleetera rejection. Kati omaze okuba nga akyejjako buli wojjukira ekikuleetedde reaction y'abantu bano owulira ng'olina hatred ku kiri so si ku bano. tokyawa bakulaze kibi kyo wabula okyawa kibi. Okyawa kibi ye final capital, you turn away n'okikuba amabega. Bino omukaaga bitambulira wamu era singa ekimu kirekebwa ebweru value ekendeera. Sight for sin, the first step to healing eddala erisooka ery'okuwonyezebwa is to accept that you are sick. kwe kusooka okukkiriza nti oli mulwadde. But if you walk in denials, naye bw'otambula nga tokkiriza nga weegaana, don't expect recovery. tosuubira kuwo. So mikwano tujja kwongerezaako ku repentance. Tubasomeseko ku kye bayita repentance. Lwaki abantu babeera mu kibi instead of repenting ne repeating? Lwaki buli ssaawa tuba tugamba ku mulundi guno gwokka? Lwaki ku bituuti ebigambo bino birabikako? Ffenna tulina obunafu, ffenna tujja kunafuwa, buli omu alina obunafu, amazina g'obunafu. Why should people be proud of weaknesses? Weaknesses. Era n'abamu ne batuuka ne ku ddaala musu okubeera nti okwenenya bakubala ku ddaala limu nti bw'oweenenya lwolokoka teri kuddamu kwenenya. Oti abo bonna you sin in detail and you repent in summary. Mwonoona lokale ne mujja mu kwenenya ne mutandika okwenenya mu luzungu. Lokosina. Oh God, hallelujah. My God, the Lord, forgive your saint. Well, saint. Saint. Forgive me, Lord.
the sins I committed through thinking, doing and talking. Forgive me, Lord. I'm your son. Hallelujah, God. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Naga, may the grace of our Lord, excuse me, Katonda, Muzaya tugambanga Bishop Senfuma. Nti mpozi tumusange nga yerabidde. Oba tumusange nga yakaddiwa. Naye bw'abanga Katonda akyali mu foomu ye nga teyatabuka nga akyali mu bwakatonda bwe, mbabuulira teriyo muzadde oba mmwe mukyayagala forgiveness gwagamba ow'ekisanti okwenenya kwavaawo oba okyayagala gwe okwenenyeza tolabanga wawambibwa buwambibwa kubanga mukazi wo gwe ow'ekisa bw'aba akunyizizza oba okyayagala agambe sorry akwenenyeze kati ogamba otya nti gwe toteekwa kwenenyeza Katonda. Lwaki mukazi wo tewamusonyiwa ebibi lwamwanjula byonna byagenda okwonoona? Eyo njigiriza ya Kisiraamu. Qur'ani egamba Allah yasonyiwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebibi bye byalimu ne bye yali agenda okwonoona, ebyedda ebye yalimu ne bye yali agenda okwonoona. Era Abasiraamu ne bagamba ya Rabbi ya Rasulallah, gwe wallahi ya Mungu Allah yakusonyiwa ebibi byo ya Rabbi, naffe n'amala tusonyiwa ebibi byaffe bye tulimu. Kweganga ne bwoyonoona tute ne bwoyonoona eyo endowooza eyo, that complacent gospel etabudde ebintu. Repentance is still a vital topic. Y'omu ku biri ebiri musingi wabisomesanga ebyasookerwangako Bebulaniya 6:5. Kakati so Musumba tusomere olunyiri lulwo nga luli mu Zabuli eya 6:6 olunyiri lwa 18. Zabuli 6:18. If I had cherished sin in my heart, the Lord would not have listened. The Lord would not have listened. Agambi nti senga nabita senga nikakusobya kwange. Cherishing, you know when you cherish something, ekintu kyosherishinga ogirako oba okiwaana. Dawudi agamba if I had cherished it, senga nakibiita nagimusa ekibi kyange nekibiita mu mutima gwange mbu Mukama teyali mpulidde. Kubanga abantu waliwo ebintu byebawakana olw'obunafu bwabwe ne babiteeka ku balala. Abantu babuuza osobola okubeera awo n'otayakako wadde banne bonna ne babaddamu tekisoboka olw'okuba takibeerangako, alabanga ekitasoboka. Kati buli yakibeerako akutunulira n'akunyoomoola n'agalaba oyo. Bantu gabuuza sobola okubeerawo emyezi 8 nga sikoze sekisi. Nobuuza kati laba oyo. Ebyo obunafu bwo tobuteeka ku balala. Tulina kwenenya. Mpozi tumusange ng'akaddiye ng'abuuza bubuuza nga Yakobo, gwani gwe Esawo oba gwe Yakobo? Nze mukuyesebo. Eddoboozi mpuliranga ery'omutuukirivu, naye eddoboozi mpuliranga ery'omwonoonyi. Naye bwe nkukwatako ate mpuliranga omutukuvu wange endiga. Mpulira eddoboozi lya mbuzi, naye ngenda okukwatako ate mpulira omwoya gw'endiga. Yingira tunaalabira eyo. Tuwe saala kuba ebyo ebigambo tetuyinza bireka buli saawa, tetusobola. So njagala tusabe. Osobola okuzibiriza, osobola okwenenya, mugenda takusigula. Osobola okubaako ebintu by'ogamba leero kankyenenya ekimale, n'okirikogolaizinga n'okisayitinga n'ogaa kankyenenye. In fact, sigala na kulidinga prayer of repentance. Kubanga kubite biva mu bulumi. Teri agenda kulidira ku bulumi.
biva mu mwoyo wo ng'asonga ku kibi. Kyokka waliwo ate mu abaagala okulokoka. Osobola okuddamu ebigambo bino, gamba nti ayi Yesu, olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange ndokose. Sonyiwa ebibi byange byonna byenkwonoonye mu kwogera ne mu butayogera, mu kukola ne mu butakola, mu kulowooza ne mu butalowooza. Amannya gange gawandiike mu kitabo ky'obulamu. Weebale Yesu, kedde ddala mpa omwoyo omutukuvu. Amen. Tumanyi ng'amaziga getukaabira ebirala gatonnya ku nsi. Amaziga ag'okwenenya toligaganya kutonnya ku ttaka. Zabuli 86 olunyiriri olw'omunaana ogambye olembeko amaziga gaffe n'ogateeka mu kasumbiko. Kyenva nkwegayirira amaziga g'abo abakaaba ku lw'ekibi, abakaabirira ekibi, okibatikkule gakole nga saddaaka ku lw'ekibi kye, gagattibwe ku maziga ga Mukama waffe. Bayibuli egamba n'akaaba ng'ate obulamu n'ayita n'agamba eri eri lama sabakthani, kitange lwaki ondeseewo. Amaziga ago gagattibwe ku ago aga Mukama waffe Yesu. Nkwegayiridde tulokole, tukyuse twawule ku bibi byaffe, ng'obugwanjuba bwawukanye n'obuvanjuba, ng'amaserengeta gawukanye n'amambuka. Bw'otyo bw'oba otwawula ku bibi byaffe. Wayogera n'ogamba okimakanisa okutali bbala wadde olufunyiro, ekyo tekiriddayo nga tekikoze. Wayogera nti mukomewo gye ndi nange nadda gye muli. Wayogera n'ogamba mujje tuteese ffenna. Ebibi byammwe n'ebinabanga bimyuse nga bendera, n'ebinabanga bitwakadde ng'omusaayi, nga bimyuse ng'omusaayi nga bitwakadde nga bendera, n'ogamba ŋŋenda kubinaaza, ŋŋenda kubafuula byeru ng'obyoya by'endiga ng'omuzira. Twenaaliza ng'omulongoosa w'effeeza bw'atula n'agirongoosa, agimalamu amasengere. Bw'otyo bw'oba otwenaaliza, twerongooseze, totugalira bweru wa nzigi, naye mala gatusembeza. Tuwalule rongooseza bolongoosa, twenaalize gw'osobola okunaaza kungulu ne munda. Watugamba mu kigambo kyo nti aliwo abajjudde nga banyirira kungulu, nga banyirira basiige, naye nga munda mujjudde empitambi. Gwe wekka gw'osobola okwoza munda mu kikompe, munda mu mitima. Oli Katonda akebera emitima. Ogambye ayi Yerusaalemi naaza omutima gwo guggwemu obubi olyoka olokoke. Tulokole, tuyambe okuyuza emitima, tuyambe okukakkana. Ab'Ninevi beesiba bibikutu, Ab'Ninevi bayuza ngoye zaabwe, naye ffe tugambye mu Yoweeri 2:13 nti mmwe muyuza emitima gyaffe. Emitima gyaffe tugiyuza, tuyuza kakikyayiike, tuyuza byonna biyiike, tukakkana wansi w'omukono gwo. Nkwegayiridde okuyuguma kwonna nga kuyuguma ku lwa bubi oba ku lwa bunafu, Taata byonna twala, gw'olina obuyinza ku mbeera. Gamba ky'omwana w'omuntu tukimanye nti alina obuyinza okusonyiwa ebibi. Sonyiwa ebibi byaffe, tukwegayiridde tulongoose, tutukuze, tukomawo gy'olinga omwana eyazaawa. Omwana eyazaawa Bayibuli egambye bwe yeddamu, n'agamba n'ayimuka n'agenda eri kitange, ne mugamba nyonoonye sigwa lyadde okuyitibwa omwana. Naye kitaawe bwe yamulaba n'amwanjululiza emikono, n'amusanyukira, n'amusembeza. Nkwegayiridde mala gatusembeza, mala gatusenza nga bwe tuli.
nkwegayite tetulina byemabega birungi totusaba mbalirira yemabega sazaamu fayiro zaffe z'emisango sazaamu byonna buuka buli kibi kyonna kirizaako ebirungi taata ebibyo bireke kwegayiridde otusangule buli zziga tuwerongoosezeko omuzadde bw'alongoosa omwana we ng'ayeeyoneyonedde bwe tutyo bwe tuli tulongoose mu ngeri ey'enjawulo taata byonna tubisabye nga tukkiriza okuyita mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe amen. Ebintu bingi se ebikusanyusa naye nga twagala ekkanisa erongoosebwe kama batwere nnyo omukisa. Share this message. Amen.